libadde ssanyu jerere ku kanisa St. Peter's Kawala ng'abagole ab'enjawulo Wilberforce Ssentumbwe ne munne Rachel bagattibwa mu bufumbo obutukuvu ekyenjawulo ekireese abantu abangi mu kkanisa kwe kubaawo ng'abajulizi ku kintu ekikyatera kusangika wamu n'abo abakozesa olulimi olw'obubonero okusanyukirako bannaabwe okutuuka ku kkula lino. Wilberforce ne Rachel bonna bakiggala era bakozesa olulimi lwa bubonero wabula abantu babadde beewuunaganya ebirayiro bagenda kubikuba batya. Omusumba w'ekkanisa St. Peter's Kawala mu bulabirizi bw'ennamirembe Reverend Enoch Kimanzi yagasa abagole bano. Reverend Enoch Kimanzi asiimye abagole okutuuka ku kkula lino n'ategeeza nti tekisangika ku bantu ab'ekikula kino nga bali mu bufumbo obutukuvu kubanga naye bukyanga ayingira buweereza bano be bagole baasoose okugatta. Ekimuwadde ssanyu akalaatidde abazadde abalina abaana abaliko obulemu okwongera okubateekateeka kubanga ba mugaso gye bali. Era nkubiriza abazadde bonna nti bwe tuzaala abaana abaliko obulemu Mukama abiira abatubaddenga birabo tubaagale tubakuze n'empisa ezitya Katonda. Asabye abavubuka okutwala ekyokulabirako kya Rachel ne Wilberforce okufaayo okuyingira obufumbo obutukuvu bave mu kulowooza nti balina kusooka kufuna nsimbi zijjuza bisero oba okusooka okumera envi. Abavubuka beekwasakwasa kangule emmotoka kanzimbe kankole ki ne bamaliriza nga boonoonye mu maaso ga Katonda. N'olwekyo mbakubiriza abavubuka era mbadde mbakubiriza nti reasoning gye bawa okwo okulowooza kwe bawa kwa bulimba. Ekituufu kiri nti tuli mikwano gya Katonda naye bwe twetwalira obufumbo obutukuvu tufuuka baganze eri Katonda. Kyenkubiriza abavubuka. Bosulwa Agasio tata wa Ssentumbwe alaze essanyu ery'ekitalo n'atubulira n'engeri gy'akuzizzaamu omwana okumutuusa ku ddaala lino. Namweraliza nga mpaka kino nabeera waatya nga sikozi nga simusomesezza nebibadde musomesa nemujja kwemutwala e Kenya nenze Kenya nenzikula nzikuzifundisa banani mweraliza nyo singa tebwenalikidde abanaki abalala. Busulwa asabye abazadde okufaayo ennyo ku baana baabwe abaliko obulemu okubawa omukisa ogusooka mu kubalabirira n'okubasomesa kibayamba okubenyumirizaamu mu bulamu obw'omu maaso. Waki atogaya yakumwana omulala asobola okwaki okweya naye ndisebo wansoose era nga tufiiriza abaana bandisawegwe nibaddenga tunasooka. Carlton Scovia Nakamya ne Jackie Nantale BBS Telefina. Mukulikeyo embeera y'abantu abawangalira mu disitulikiti okuli 10 ne mayuge bakoze okunoonyereza nga kiraga nti